Mulinya lya paati dine lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina mbala musaka buluganda bagalwa mulinya lya mukama Yesu Kristo ne mbaniza mukwebula kwa foko lwa lero kuluna kuluno olwo kubiri mwiki ya fe eyokutano mu buddo bwa mazukira ennaku z'omwezi zo ziri 13 omwezi ogwa kafumula mpa epo kwe tugenda tufundikira banango omwaka 2024 Lero na kulukuru, uranya febikira Maria, nina wa Afrika. Our Lady Mother of Africa. Luna kulukuru, mbaga lizo kwe buliro kulunji, ngomu kama atuyamba ni moyowe, tutegere chigambo chechoro wa lero. Esomeri soke lituwele dua, livude mchitapo chepikuru wabia batume, omutuo gusoka, orunye ule kumine bili okutuka kule kumine nya. Yesu bwe yamala okutwalibwa mu ggulu abatume ne baddayo e Yerusaalemu nga bava ku lusozi oluyitibwa olwa Oliva oluli okumpi ne Yerusaalemu olugendo nga lwa ssabbaato bwe baayingira ne balinnya mu kalina abiri ne basigala omwo Petero ne Yohana Yakobo ne Andrea Filipo ne Tomasi Batulumaawo ne Matayo Yakobo Alifeyo ne Simoni omutakabanyi ne Yuda omwana wa Yakobo abo bonna ne babeera awo nga banyiikira n'omutima gumu okwegayirira awamu n'abakazi ne Maria nnyina Yesu ne baganda be ebyo omukama yabyogera Katonda yeebale abooluganda bagalwa katwebuulirire n'okwebuulirira okuvudde muluko mutu ogusooka ennyiriro olwanamu omukaaga n'okweyongerayo ng'ekitibwamu kigamba nnyini buyinza yankolera ebinene erinnya lye litukuzibwe nnyini buyinza yankolera ebinene erinnya lye tukuvu oba litukuzibwe evanjiri evuddemu Yohana mutwe gwa kubiri ennyiriro olusooka okutuuka ku 12. Mu budde buli ne wabaawo abagole mukaana eky'e Galilaaya. Nnyina Yesu yaliyo ne Yesu ne bamuyita n'abayigirizwa be ku mbaga. Evini bwe yagwawo nnyina Yesu n'amugamba nti evini tebakyalina. Yesu n'amugamba nti mukazi ekyo nze naawe tukifaako ki? Akaseera kange tekannatuuka. Nyina n'agamba abaweereza nti kyonna ky'anaabagamba mu kikole. Awo waliwo amatogero ag'amayinja 6 nga gateekeddwawo olw'okunaaba kw'Abayudaaya. Buli togero nga livaamu ebitama kakaba 2 oba 3. Yesu n'abagamba nti amatogero mugajjuza amazzi. Ne bagajjuza okutuuka ku mugo. Awo Yesu n'abagamba nti kaakano musene mutwalire katikiro w'embaga ne batwala naye katikiro w'embaga bwe yalegako ku mazzi agafuuse vini gy'ataamanyana gy'evudde saabaweereza abaasena amazzi bo baali bamanyi awo n'ayita awasizza n'amugamba nti omuntu yenna asooka kugabula vini nnungi naye abantu bwe bamala okukkuta n'aleeta etali nnungi so ggwe walese vini ennungi okutuusa kati mu byewuunyo bya Yesu ekyo ky'ekibereberye yakikolera mu kaana eky'e Galilaaya n'ayolesa ekitiibwa kye n'abayigirizwa be ne bamukkiriza ebyo bwe byaggwa Yesu n'aserengeta Kafanaumu yennyini ne nnyina ne baganda be n'abayigirizwa be ne bamalayo ennaku si nnyingi ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe. Oluganda mpuliriza nkwaniriza nnyo. Olwaleero omuganda agamba okiwadde 7 okiwadde kulanda ate era namunkanga n'atabaala talwa kusimba ffumu nange ngobye bumale twebuulira ku nnyaffe Bikira Maria nnyina wa Afrika lwe lunaku olw'olwaleero. Naye olunaku luno munnange tulaba nti abaminsani abasista abanyaffe Bikira Maria nnyina wa Afrika nga tuli wamu nabo tukuza olunaku luno
okuwa Katonda ekitiibwa oyo yatuwa nnyaffe Bikira Maria. Luno olunaku munnange lutuwa amaanyi ne lutujjukiza okubeera nga tuddukira nnyaffe Bikira Maria okusobola okulaba nga tufuna obuyambi. Kwegamba naffe tuwulire era tugabane ku mukwano gwa nnyaffe Bikira Maria ogw'obuzadde naddala mukowe ery'obuwolereza ng'atuyamba mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Kino kikulu nnyo, buli yenna alina maama okyasobola okwebuulira ku nsonga eno mu ngeri eyo. Omukwano gwa maama tegutendeka, omukwano gwa maama gwa lubeerera. Bannange nnyaffe Bikira Maria yafuuka nantagwa malambula ng'omukwano gw'olusuku. Nnyaffe Bikira Maria n'atagamba kabinge kuba erigenda mu ffumbiro. Ebizibu byaffe mu Afirika nnyaffe Bikira Maria yatumanyidde ennaku. Era Bikira Maria ono ng'akwatisiddwa Afirika atuyamba n'atuwolereza. Obuwolereza bwe tubuwulidde, tebutandise kati ne mu batume bwaliyo nga Yesu amaze okuzuukira. Essomo erisoose tuliwulidde agenze mu ggulu, bannanga abatume baasigala wamu n'abakumaakuma ng'agenda bajjukiza banywere kubanga enkumbi enywerayo erima, n'okubajjukiza nti omwana we byonna bye yayogera talinaako kye yalimba bituufu, bijja kumala bituukirire. Kino no kyali kibeetaagisa okubeera nga balina omuzadde abajjukiza, kuba munnanga amawulu gali bamujjukiza baleme kuva ku mulamwa. Si kyangu nnyo kubeera mu bizibu n'osigala ku mulamwa, oluusi tutendewalirwa. Bannange tuleme kwefula na byejeegula ng'enswa ebate natuuka engoye n'esuula eri ffe Omukama atwagala. Era mu buwolereza bwa nnyaffe Bikira Maria Omukama ayongera okutulaga nti tulina kusigala bumu ng'ekitole, nga tutambulira mu bisinde eby'abatume, naffe tunywere nga nnyaffe Bikira Maria atuwolereza. Ekyali eka nakyo mukiwulidde, nyinza okuba nkyanyumya kiri naye n'ekyali eka namukiwulidde. Nnyaffe Bikira Maria y'oyo ayina enkolagana n'omwana we, kubanga ye agenze n'alaba embeera n'agamba nti evini baweddeko tebalina, abuulira mwana we. Omwana we naye mu ngeri eyeewuunyisa agambye mukazi, ekyo nze naawe tukifaako ki? Nze obudde bwange tebunnatuuka. Naye abooluganda bagalwa, olw'okuba waliwo enkolagana wakati w'omwana ne nnyina, yabagambye bugambi abategesa aba nti bannange mmwe kyabagamba kye muba mukola. Ne Yesu naye n'ava eri n'abagamba amatogero mugajjuza amazzi. Golooza lwaki Bikira Maria agambye nti mmwe kyabagamba kye muba mukola? Ye yali amaze okutegeera nti wadde agambye obudde bwe tebunnatuuka, naye olw'okuba ekisa kya Katonda tekitendeka, omwana wa mumanyi ajjudde obusaasizi, yamanya bumanya alina okutaasa omugole aleme kuswala. Kubanga mu buwangwa bw'Abayudaaya singa wategekanga omukolo evini n'egenda eggwaawo, omwenge ne guggwaawo, n'osigalawo ng'otuna bakitujula ng'emmanvu yoza lumonde, oswala nnyo n'obeeraawo mu ngeri yakusigalawo kuzirinda ng'omwana mufasaba omulamu olubugo. Naye Yesu yayagala ataase embeera ayolese obwakatonda bwe, alage bwajjudde ekisa nti mu buli kyetaago kyaffe kyonna asobola okutuviirayo. Oluganda, saagala ogw'enganzi, laba Yesu ng'akujja mu kizibu ekyo ky'otubiddemu olwaleero. Ate tewali agenda kutuyamba, lwe bagamba lwaki temusaba Yesu yennyini Katonda ne mumusaba butereevu? Ate ebyo byabiikira Maria biki? Abo tebamanyi, tebamanyi. Ate era tubasabire bongere okumanya, kubanga ekyamazima kiri nti teri muzadde mukyala asobola kulekerera mwana we. Ne Bikira Maria kino ekyamagero Yesu yakikola, naye nga obuyambi buvudde wa Bikira Maria eyakakasa omwana we nti waliwo obwetaavu. Oluganda, njagala olabe mu byetaago byaffe byonna, mu buzibu bwe tubeeramu nnyaffe Bikira Maria abaawo, era bwe tuba tusabye Yesu nga tulina okukkiriza Katonda, nnyaffe Bikira Maria obuwolereza bwe bubaawo. Kale n'abooluganda baagala twesabire, twesabire nga Mwoyo Mutuukirivu bw'alungi esaala yaffe n'ennyira mu maaso g'Omukama, nga Mwoyo Mutuukirivu bw'atulungamya ne nnyaffe Bikira Maria oyo yasookera ddala okujjuzibwa Mwoyo Mutuukirivu n'asobola okubeera akabonero akalaga okubeerawo kwa Katonda. Bannange, taata kutuwolereza. Ate wano mu Afirika, njogera ky'ebikango ejjangabika, ebizibu tulina bingi. Tujjudde obwavu, tujjudde endwadde, tujjudde ebizibu ebya buli ngeri, efuga bbi, etemu. Bino byonna twetaaga omuzadde atuwolereze eri omwana we, tubeere n'emirembe. Bannange, Bikira Maria ayina omugaso munene nnyo
mubu kristu wafe. Na bagamba datote na nganswa buwomi nga tunate nda kujigi ya bomba chiswa. Gwewe na asoma sapule mkukiriza. Gwewe na yeta demu woleza wanyafe Bikira Maria. Omanyiche njogirako. Bikira Maria akolo mulimu nene. Yagumi abatume. Nafa atugumia lugendo lwerumu lwetulimu olwokulaba nga tugoberera omwana watu tuse muguru. Nolwecho byonna byayitamu nyaffe Bikira Maria. Amanyi naffe tubiyitamu emiteru gyaffe agimanyi. Nolwecho tuleme kubeera nga tukugamba tumukuba omugo kugamba nga tumwemansulako awe bizibu bijja kweyongera naye bwe tunabanga tumukutetege n'amagulu. Obuuliriza bwe bukyakola kinene nnyo mu bulamu bwaffe ng'abakkiriza. Aho no twesabire nyaffe Bikira Maria ng'atuwolereza byonna bitambule bulungi ye mu bwetowaze bwe mu kisa kye yagamba kimu ng'owa Zabbuli bw'atugambye mu kwebulira kwaffe kuva mu Luka omutu ogusooka n'agamba nti oyo nnyini buyinza yankolera ebinene erinnya lye tukuvu. Naffe bwetu bwe tuba twongera okwogera atuwolereze ng'atukolemu ebinene kuba yali oledda agulumiziddwa naye yasigala mukakamu. Obukakamu obwo naffe bujja kutuyamba tubwebulireko tumanye bwe tulina okudukira erinnyaffe Bikira Maria. Atuwolereze eri omwana we mwibadde ebikalubo bibeere byangu nga bwe kyali ku mbaga ekaana bwe kijja okuba n'embulamu bwaffe nga Mukama waffe Yesu Kristo atuviirayo olw'okuba nnyina amugambye n'amulaga embeera n'obwetaavu. Ooluganda kyonna ky'olimu soma sapule tubere wamu nenyaffe Bikira Maria atuwolereze. Mirembe Maria ojjudde nnemo Mukama ali naawe weebwa omukisa mbakazi bonna n'ezo omwana wendayo ne wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mukaseera k'okufa kwaffe amiina. Bikira Maria gwamira tunakibi kisikire otusabire ffe abaddukira gy'oli. Zerevan Father Godfrey katose mwogerere okuveka mwocha parish mbaga zona kwa ulunji n'omukisa gw'Omukama mbyonna. Omukama abere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paati line mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko kusigale nammwe emirembe gyonna mweraba. Mulinnya lya paati line.